Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Omulungi atulaba amanya nedobozi nze Ibra K. Mukasa. Iranga yonajua sinzi lukubango tulaba nkutegeza anti oliku Extra Digest Mugoba Nsonga. Programu ya Fene Nungi etebu wa musente abasozo Property Consultants UG abasangibwa ekireka ekireka Kamuli Road mita 15 zoka. Ngabandu baba kana nedimu liyo kubanga bagula obanga bakuwe ulako ebiri ye wakabi yota kozesa. Ebiri mu office byota kozesa. Saloon nebigwa mukowe lyo. Iranga wanabako gamatiba nonyeko. Kumukutu kwa Facebook bako sasozo Property Consultants UG. Iranga tutebwa musente aba San Cargo Shipping Company banunga basangibwa ku Arua Park ekizimbe 14 Plaza GF07. Iranga bano nabo babakana n'omulimu gw'okusaabaza emmaali y'abasuubuzi okuva e China okutuuka e Mombasa mu nnaku 18. Ate gwa yagala okusuubula naye nga tumanyi kya maguzi kye kiyine ttunzi katale ensangi zino aba San Cargo bakuyambako okusikautinga n'okusoosinga emmaali. Ate ayagala okusuubula nga sente zo zibulako bakutoopingira sente n'osuubula then ebisigadde mu biraba otuuse Kampala. Onako olwaleero ndi wassanyu okutegeeza nti ndi n'omu ku baami abazira nga muzira akyali omulamu mu kisaawe kya ky'ebyamawulire mu kisaawe kya radio omwami Ssaalongo John abasinga ab'omugigi guno muwulira muwulire wabula ab'omugigi guli baamuwuliranga nga kw'otadde n'omulaba n'okumujjumbira. Tugenda kuba tutunuulira ensonga nnyingi nnyo. Tujja kutunuulira obulamu bwe, tujja kutunuulira obuweereza bwe ku Radio Uganda ne radio endala zonna, tutunuulire n'obuweereza bwe mu kisaawe ky'amawulire era tumanye bwannyuka amawulire yakola ki. Bwabanga bwe yali nga tannayingira ku Radio Uganda yali akola ki era atuuka yatya? Twegatteko mu mbozi yaffe ey'olunaku olwaleero. Ssaalongo, nkwaniriza ku mpewo. Amina taata, nsanyusa okuwuliriza, nsanyusa okulaba. Yes, ate mukama yeebazibwe olw'okubanga emyaka mingi kasooka nva ku Radio Uganda okunoonya mu mwaka guno olaba 12 mwabiri olaba kinene nnyo. Amina. Kinene nnyo naye mukama akyankuumye ekitiibwa n'ettendo tubiddizanye. Otyanno bwe ntyo taata oli otya ebiro bino mukama yeebale kuba kuuma omukama atukuumye mulungi era tukimwebaliza kyatukubye. Embeera eriwo ya muggalo, omuggalo ogw'obuwaze olw'obulungi gwabuwaze naye olw'obulungi bwaffe kikulu nnyo ekyo gwabuwaze naye lwa bulungi bwaffe. Omuggalo gukuyisiza gutya Ssaalongo? Alhamdulillah, si bubi nfubye okulaba nti ntuukiriza ebigambibwa. Sitera nnyo kutambulatambula. Bwe mba ntambudde nteekwa okuba ne kamasiki sikavaako kubanga kaliwo lwa bulungi bwani bwange. Nze kaate ogwo. Kikulu nnyo ekyo. Lwakuba nti tugenze ne kwafuula. Bona okatunuulira kugamba ne kafuuka oli akateekawo nga kyekwaso kyekwaso nga alaba nga omutali mugaso. Namala okulaba omusirikale wali nga ataddeko enkofiira n'alyoka akasika mangu nnyo naye omusi gy'obeera obulamu bwataasa bwa musirikale. Songa taasa ye yennyini mu mazima amatuufu ye yeetaasa naye okutwalira awamu ssebo sinayisibwa bubi nnyo mukama akyankuumye bulungi. Tuyina embeera eriwo ensangi zino ya kafiyu kafiyu gye buvuddeko yali akoma ssaawa 12 omukulembeze w'eggwanga n'ayongerako obudde akoma ku ssaawa 3. Osobola okutukubira mu kotooki mu kafiyu ono n'oli ow'omugye 8? Kafiyu oli ow'omugye 8 yaliwo naye
ensinga bwegenda ekyuka ensi egenda ekyuka n'ekula ate n'eyonooneka nsonyiwa okukyogera ekyo nti ensi bwekula omulembe guli gwe tubaddeko ogwakafe oli ow'ekinaana abantu baali bawulize munansonyiwa okukyogera nga bagondera ebiragiro era nga bwe bagamba nti kafyu saawa 12 mutume nga toyinza kulaba muntu atambula ku saawa 12 nezikiika 10 wadde omu tekisoboka naye kakati abantu bagenze ama bassebo ne banyabo mu nsonyi we gyemuli naye abantu tugenze tuggwamu empisa tumaze okuggwamu empisa abantu tetukyawulira biragiro tulina obunyoomi obungi ennyo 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 ate ne bannaffe nga bwe ŋŋambye nti ensi egenze ekyuka ne bannabyabufuzi abaliwo kati munansonyiwe nnyo bannabyabufuzi nange mbaddeko bannabyabufuzi kubanga mbadde naliko kansala mulamba owa munisipalite ye wange naye bannabyabufuzi nabo bongedde oba mululu gwa ssente oba kwagala bifo ndowooza okwagala ebifo kuno nakwo kuleesa obuzibu kubanga omuntu asuulawo ekigambo n'otunuulira omusajja omukulu ali respectable naye ng'akubyewo eggambe n'okwata ku mutu n'ogamba nti bannange ono yakyogedde ono n'agamba nti teri korona kale okwegamba eri kafyu oli twamulimu naye ng'abantu bawulize bakwata amateeka n'ebiragiro era nga baŋŋambye nti nga bwe bagamba nti essaawa 12 mutume ku ssaawa 12 n'ekiika 10 nga toyinza kulaba muntu atambula buli muntu ali waka naye kaakati ogenda n'owulira bagambye pikipiki zikoma essaawa meka 12 naye oziwulira essaawa 6 nebemuza bavaawa emmotoka bazigambye abantu mukome essaawa 3 n'owulira essaawa 7 emmotoka etambula n'obuuza alagawa babbi basezi baserera mumotoka nebikusobera naye tekina kyakukola yensi bwekyo bwefaanana osaasira bannaffe abali mu bufuzi abawa amateeka abawa ebiragiro nga babiwakulwa bulungi bwaffe naye nga tetutufaayo nowulira kwegamba gwe n'owulira muli nogamba nti naye singa mbadde nze singa mbaleka naye ate obalese bonna bafudde ofuzaani naawe lukutwalidde munno ssebo toli wanjawulo kale bwe bityo taata njagala tutunuulire oyogedde ku nsonga y'abantu y'ensi okukyuka n'abantu ne bakyuka mu bimu ku bikyuse z'empisa omugigi guno empisa ziringa ezisiiwuuseemukko okusinziira ku baaliwo togamba nti zisiiwuuseemu zisiiwuuse ebyaddala empisa nsiiwuufu nnyo omugigi guno weewaawo omugigi guno gufudde nnyo ate ndowooza ama mukama wange jjajja Museveni nsonyiwa jjajja Museveni ansonyiwe lwa nsonga nti akantu kano ke yaleeta temukuba baana teri akkirizibwa kukuba ku mwana abaana ne balyoka bamere amajimbi ng'ag'ebisaanyi buli lwa mukubamu olwi n'abuuka n'apaapaala n'agenda nti ngenze ku poliisi omwana ogenda otya ku poliisi okuwaabira kitaawo kubanga akukubi kubanga akukangavudde ate si kukangavu kubanga waliwo ekibi nti waliwo bannaffe abakuba bowulirawo ate okwo si kukuba batemu ndowooza kubanga omwana okusuula siringi 5 siringi 5 naawe oli muntu era okuva lwe wazaalibwa oba okuva lwe watandika okutegeera okutuusa w'otuuse tosuulanga ku ssente yonna tekisoboka era oyo taliya tasuulanga ku ssente
kwa wadewo, toya sanga kuchikopo wade sowani. Na yu mwana na ya se chikopo, na ya se sowani. No mkubo mungu, no utuka no kumuta. Olabanti ya sinsi ufu. Nsi ufu, no utuko kumuta kumanga sude singi litani. Salongo, okusi uke mpisa kuno mujijiguno, tuchinenye zani. Fena tuenenya. Fena tuenenya. Fe, mama, tata, abatuze, governmenti. Kembudenga mba wali ntiba, jajama sabi na maso niwe. Governmenti, kwa gamba, fena tusiuse. Kubanga, edaludi mama, nga abela waka. Tata na situka na agenda na akulaki. Nagenda ku mirimu mama nasigala nabaki n'abaana. Naye kakati tulina nti taata akola maama akola. Ate mwenna muvaawo essaawa kkumi n'emu n'ekitundu. Ez'okumakya. Mudda lwaggulo. Si lwaggulo, mudda kiro. Saawa ssatu nnya mutuuka awaka. Bunnya bwo busebo bwakoze ki? Bwe basedda. Kwe gamba. Tolina kulaba mwana asibye atya, mwana asibye atya, mwana akoze atya, afaananya atya, tobirabye. Okere ku makya oddeyo nga omwana tanakolokoka. Kakati abaana ne baba nti ebiseera ebisinga obungi tubalekera ba maids bano. Abakozi. Kakati omulekedde omukozi, mukozi kyana afayo ku mwana wo. Omusajja omukazi oli mwamulaba. Ya sambo mwana muntebe na akasule eri na akola atya bamusiba simanyi yake ne esatu wow. Na ye kakati bebo petulina omukazi ng'oyo afu atya ku mwana wo tasobola kubanga si musayi gwe tubaddeko n'abakozi emabega eyo naye nga balina obuvunaanyizibwa ate olw'okubanga ne maama yabeeranga waki waka nebibanga bitabula. Naye kakati abaana ffe ng'abazadde tetukyalina budde bw'abaana. Nekireeta obuzibu bw'amaanyi nnyo. Kakati ne tulyoka tussaako bannaffe bannabyabufuzi. Bannabyabufuzi weewuunya n'otuula mu paalamenti. Omusajja omukulu omukazi omukulu azadde n'abaana. N'olyoka okugamba nti abaana tebakubwako. Ejo dembe ly'abaana. Kubanga abaana tebakubwa eddembe ddembe. Kugamba weewuunya engeri gy'ogamba nti eddembe ly'omwana firi we tukulidde tetubadde na ddembe lyaffe. Lyaliwo. Tetuliiwo. Weemuli. Kakati abaana bameka weewuunya weewaawona luli abaana baalingawo era n'okufuna embuto kwabangawo n'abaana abakola ebikolobero baabeerangawo naye nga batono lwakubanga balina buli kiseera okukola ki okubatunuulira n'okubabuulira kyonna kiri naye kakati wakyali omulungi atulaba tuli ne Ssaalongo John munnamawulire eyaganyuka era nga tumukyaliddeko mu maka ge mu bitundu by'e Mukono tunyumya muko naye nga tutunuulira obulamu bwe nga kwotadde n'obuweereza bwe Ssaalongo John yayatiikirira nnyo mu biseera bya Radio Uganda wadde nga yannyuka amawulire naye n'olwaleero erinnya lye ly'amaanyi nnyo nti omubuuliza mutala ku mutala buli w'omubuuliza abantu n'abato ab'omulembe guno bamumanye era bamujjukira n'abakadde abaaliwo ebiseera ebyo bamwenyumiririzaamu nnyo. Ssaalongo nga tetunnagenda wala njagala abantu obabuulire abantu abasinga bawulira erinnya Ssaalongo John naye tebamanyi amannya ga Ssaalongo amatuufu mu bulambalamba yaani amannya ago bawulira ago nago gange kwegamba kangamenyemenye erinnya erya John lyajja oluvannyuma lwakuzaalibwa nebambatiza nebantuuma Yokaana. Yokaana. Otyo. Erinnya lya Ssaalongo lyajja lwakumala kuzaala abaana batya
babiri neza abalongo bweza abalongo erinya nelimera ate nga mu Buganda bwelimala okujja tolijjawo tolina ngeri gy'olijjawo kituufu linnya kkulu nnyo kubanga tewali ali kutuuma okujjako Katonda yaka yali kuwadde n'olwekyo tolina kulisuula naye ng'erinnya lyange ly'ekika ndi musajja muziranjovu nze Sekandi Sekandi Yokana. Sekandi Salongo John Sekandi. Sekandi ndi musajja muziranjovu. Muzukulu wa mukale kambo. Amen. Gema nyakanga. Amalala naguje gali amalala kagule. Salongo erinnya lya Sekandi lino nga lyatuuka nilibula. Nga libula ddyo mu mannyago. Libula lwa nsonga. Nti mbadde mu kumpewo. Sera byange bisinga obungi. Nakwa isamani okusinga abiri Salongo John. Salongo John. Kakati abantu lewa nkuba denge erinnya lino ntera okulyogera sikwasiri kweka neja Sekandi naye batono abalitwala okusinga bagenda na gali Salongo John. Naye ndi nyumiririzaamu nange era sirijjawo era bw'ombuuza nkugamba nti nze Salongo John. Sekandi n'asigala wano. Abasozo property consultants yuji bibateekamu essente basangibwa Kirekawo Kamuli Road meters 15 zokka ku mukono gwo ogwa ddyo ng'oyambuka. Bano bagamba nti bajja kugula ekyawaka office saluuni oba restaurant era nga bakugamba nti anaaba yeetaaze obuyambi bwabwe banoonyeko ku mukutu gwa Facebook ogumanyiddwa nga Sozo property consultants yuji n'ennamba yaabwe y'essimu weeri wansi awo ojja kuba ng'ogiraba mu scroll mpola ng'eyitawo banoonyeko okuba ekifaananyi kyekyo ky'otunda okibaweereze mubeerenga mukwatagana bakuweereza akasente ko ku mobile money then ky'oba obaguzizza bajja kuvuga bakinone ku mmotoka yaabwe ate ngera tuteebwamu ssente aba Sun Cargo Shipping Company abasangibwa ku Arua Package Zimbe 14 Plaza GF07 office number Sun Cargo bano batambuza emmaali okuva e China ye company yokka recognized kati bwe kituuka mu kusaabaza emmaali okuva e China paka Mombasa n'okuva e Mombasa paka Kampala Sun Cargo Shipping Company Salongo wayinza okubaayo abantu babwero abatulaba nga baasoma naawe baakula naawe tulina oluzungu ekigambo bibakozesa ennyo OBOG twali agadde okumanya amasomero gye wayitirako amasomero nasomera ku Bishop School Mukono nakubanga jajjange Yeremiya Katali Kabbe yali mubuulizi mu kkanisa Mukono awo nga tenafuuka lutikko ekyali kkanisa ya bulijjo yali yasubi netuuka n'okwokerwa omuliro nandi ku Bishop School awo wenva ku Bishop School ekigenda ekyomukaaga kubanga twakomanga ku kibiina kya mukaaga olwo n'ogenda mu junior njisomera mu Luwule Senior Secondary School liri mailo nga neza kumpi 3 okuva 4 okuva wano oludda lw'e Katosi nengenda ne njisomayo nengimala nevaayo olw'okuba nti ngenda okumaliriza junior yange nga taata emyaka gy'obukadde gikoze eki gituuse gimusuubirira akawero yali akola mu government printing press entebe wali mukoona awo mukoona awo waliwo hoteri yakiri nanye yaliwo Lake Victoria Hotel that's right kakati nga emyaka gimubuulira akatambaale akambe ne kamukola ki nkamutemako nakomawo nadda ku nabuti kuno bakomawo okutuuka ku nabuti eriyo bannanga abangoberera kuba I'm the first born kakati eriyo bannanga bakola ki abangoberera nabo beetaaga okukola ki okweyongerayo taata nantuusanga buntuusiza manya nti omanyi n'ebintu bikoze ki bikomyawo bikomyawo
Lwansonga kino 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 banno balaba bonna banno okusoma kakati amawulire gakuyisa gatya bubi naye sayina kyakkola kyenkugambye nti tuli twali tukyali bantu ekitali mu banno owaleero omugamba nti okomye wanakayinza okuli akutema najjolo naye nasigala nti nzikiriza ate maama n'afubanga naye okumbudaabuda n'okuteekateeka n'okukumakuma olw'ekintu ekyo ekikoze ekyo nenguma era bwe nguma kisala kyatuuka waliwo kojjange yali abeera nakawa najja okutulaba maama n'amugamba mutabani woyo omulabi ebyessomero byakomye twavuddeyo ku mirimu nga bw'omanyi kakati wakyali sente n'olwekyo obaliyo kyokukola mutwala akole kuyambala nga nyambala nayambala ndowooza nalina emyaka nga kumi nga na mukaaga kumi mukaaga kwena musanvu awo kuba twatandika nga okusoma nga tuli bantu bakulu netugenda enakawa ne kkojja kkojja yali dobbi agololangoye zoleza munakawa awo neŋŋenda tubeera naye joza ngolola joza ndagirira okugolola bandagirira okugolola era nze anjigiriza mulimu omulala kukukola mulimu akuteekateeka kukola mulimu so si akuyigiriza kuvuba sikuwa kyennyanja kuvuba buvubi so si kumpa kyennyanja nti ekyennyanja kikyogenda olye ekyanga tomanyi gyekiva ng'abaana b'omulembe guno abuuza n'okubuuza ejjirye ri amanyi nti amagi supamaketi yezaala amagi kojja nankola bwatyo nengolola era engoye zange sizitwala waddobbi wegolola engoye n'okutuusa kati n'okutuusa kusaaya kati era nze negololera sigamba nti kubanga mpale sa kooti mbitwala okujyako nga siina biseera oba siina biseera nziwaayo naye bwe ngamba nti njakuwaza njakwegololera nkikola n'otukkiriza nti yense akati kisala kituuka waayo kojjamukugolola namalayo ndowooza emyezi gyalinga munaana naŋŋamba kakati ekino ndowooza okikutte bulungi ndaba ebintu binyirivu kakati njagala ogende mu galagi aa waliwo ekkolero lya butto webakambiranga butto nga ku bieti eruyaawe ekiguudo kino ekikkirira ku bieti naye nga mukoonaawe wali factory eyo naŋŋamba ndigenda okole neŋŋenda nakolayo ennaku ezi biri nevaayo lwaki bujama wali mujama nyo nga obujama bususi nga bo bajama butto nga bwali okwata mu butto engalo zonna zifa mumpale empale ogikwatako nga yonna butto n'omwezi tewagoweza nakola ennaku ezi saali mukyafu bambi so kojja omugamba nti eri wannemye nenkomawo emukankonze kojja ti sisobola bukyafu buli busufu abantininga ki olwo wayiri wali wakusasulwa sente mmeka omwezi baali baŋŋamba siringi zaali si siringi sente simooni sente sente busente sente zaffe zaalimu ebituli ekinusu naye nga kirimu ekituli ekisente ekisente si kinusu ebyo ebinusu kifunika
Ekinusu sente. Sente. Walina okufuna sente mmeka? Sente abiri mutano. Omwezi. Sente za abiri mutano salongo. Bwe tuba tugezezzaako okugerageranya. Kumulembe guno tuba tuli mumeka. Kumulembe guno ogwa miliyoni. Guno omulembe gwa miliyoni. Olwo sente abiri mutano ezo. Mu mulembe guno ogwa miliyoni. Ndowooza oyinza okuba nga oli mu siringi nga siringi ziringa mu mitwalo nsanvu ndowooza. Omulembe guno? Omulembe guno. Emitwalo nsanvu? Yes. Sente zaali nyingi nnyo mu ngeri yaazo naye ng'okuzifuna taata. Osimba akakufu. Kubanga kufuwa mu kakufu seno. Oteekwa okubanga buli katuuyo konna kakuweddemu. Abiri mwetaano ezo ng'okamukamukize. Okutuukozikwatako bw'oti. Okuzikwata. Naye ng'okukwata sente abiri mwetaano ezo. Alhamdulillah. Allah akbar. Oyinza okulya essanyu. N'ozimba. N'ozimba sebo ne wenkana entebe eno. Ozimbye kubanga ofunye sente abiri mwetaano. Mwetaano. Naye saako namalayo ennaku ezi nvaayo. Ne weegoba. Kojja n'afuba n'antwala mu garaji. Oyiga okukanika? Nkanika okukanika. Ngenda okutuuka yo ng'ate nga gy'oddukidde ne gy'ovudde enjawulo zero. Kubanga ate kiri mu garaji n'ogwa wansi oyiro gano mafuta ono giriisi. Engalo zonna wenna ofudde okuvaayo nga wenna owunya mugakonze kwanko taata sisobole kitange. Salongo obuyonjo buno bwali bwa maama bwali bwa taata? Obuyonjo buviira ddala ku jjajjange Yeremiya Katali Kabbe. Jjajjange Yeremiya Katali Kabbe yali mujonjo nnyo. Nkulaba? Ne jjajja mukyala. Nkulaba? Elisi na Lumansi na Elisi Luiga. Elisi Luiga yali muyonjo nnyo. Jjajjange Katali. Kwagamba jjajjange bombi. Bali bayonjo. Bulungi. Wakati obuyonjo ne bujjanga bugomoka. Bwe butyo. Ne ayo ne nvaayo. Ne nkyusa ne nkoma wawaka. N'otuula. Ne ntuula awaka. Ewa kitange. Yo mu garaji wawezaayo olunaku olwo? Nakolayo olunaku olwo. Baŋŋamba weebake wansi, neebaka wansi ku kipapula. Mama enfuufu efuumuuka, ekunkumuka okuva mu mmotoka ekunkumukira. Konza. Si kaakukola? Era bandabira awo nga ntuusi. Okuva ennakawo okutuuka ewaka wano watambuza bigere, walinnya bbaasi, walinnya ki? Natambuza bigere okuva ennakawo. Tewalinaamu wadde? Ate kojja sente gye yampa nga saagala kugikwatako. Sente yange esigalawa mu mpale. Naye ntambuza bigere okuva ennakawa okutuuka kona buki kona. Taata ne maama bw'obasanga wabawa mawulire ki? Nabawa amawulire. Kozi bannannemye ogolola nkuyize. Naye ebigambo by'emirimu obukyafu oliko extra digest mugoba nsonga tuline Salongo John munnamawulire omugundivu eyaganyuka era nga tumukyaliddeko tuli waka wetutulira obulamu bwe n'obuweereza bwe mu ggwanga Uganda ensi ye nga kw'otadde n'ekisaawe ky'amawulire mu ggwanga Uganda. So baakuddamu batya nga obabuulidde amawulire ago? Banenyabunenya wandi gwangumye n'omala gakira konzi taata ti kanoonye ekintu ekirala kanoonye ekirala nenanfuba nembeera ku kyalo akati olwo nzijja mbeera awaka awo waliwo jjajjange waggulu awo bamuyita Lameka Luwambo. Lameka Luwambo yali muzimbi abazimbi amayumba nga ako ya mukulu ku mukono bazimba
land office. Kizimbe ekyo bayita land office kyaliko omusajja bamuyitanga sente za naye nga yeesazeeko bayeyita sente nga ye mukulu omukulu oyo lameka nga ye mukulu ku kizimbe olwo mwami sente za yakolanga nga misitiri sente za yali contractor yegwe bawa contract y'okuzimba ki ekizimbe kakati ono lameka ye misitiri lameka yali misitiri Kanganti omani tia mizukuru peja kuvera kuwa kutugula tia tugende oyuko kuzimba kwanza tugende ni tugende ningenda nenzimba nenjuko kuzimba kula land office rami na mimi kuzimba era bino byonna byendi mu bino manyi kangi makagano go agezimbira tekuli mufundi nomu yankwatirako njana kyekolera obusimbi Banga osobola okufawali okumala okukola oba oyagadde kunaaba mangu weeyiweko ku mazzi tebayita akaabazimbi wejjako n'oyambala engoye era nokwata eggaali n'ovuga n'ova ekampala n'okomako kyaba n'embeerayo twakola ebbanga awo tamutono nenfunawo sente osasulwa lunaku mwezi sabiiti twasasulwanga lunaku era nga tulina obutikiti obutikiti nga kenkana awo kaliko okuva ku emu okutuusa ku asatu mwalo zennaku lwokoze basaamu katiiki lwotokoze ekisi yeyingirawo bwetyo ngaani akuuma katikiti ako nze oba obeera nako buli ku makya okawaayo sekuritale omwami yalina muwandiisi n'abukuuma kakati akoolwolutuukalwa amaze okubutenyeza buli omuna mukasa yokaana samusoni saalongo olwo bwenkolako ekitundu ky'olunaku baateekangawo kabonero ki ate olunaku olukuluuta ekitundu lwaki okuza ekitundu ensonga eziteebeera lufudde va mu bintu binebyo kakati muli ku mirembe mizungu nnyonnyo twavanga kuno tuvuga obugaali twotwala ekampala ovuga gaali enkuba ng'eyo bwogirayo bwetonya oteekwa buteekwa okutuuka mu ssaawa mubudde singa kuyita eddakiika ttaano olwo luba lufudde tulandisati oba oyamba otonyoloko kooti kubanga oyinza okuyimirira n'oyimirira bwoti n'ovaamu omwala oguvaa ne mu luguudo eri nga wenna toliiko katundu kakalu naye ng'omusajja tayinza kukwatirwa kisa lwa ddakiika mmeka naye ngakati bino ebyammwe eby'omulembe guno oli nange nayesero enkuba ebadde ekyatonya enkuba togirabye gwe obuuze mukamaawe enkuba togirabye extra nege simugoba ensonga tulina esaalongo John tutunulira ebintu bingi nnyo yonna gyosinzira okubanga otulaba kutegeeza nti olwaleero emboozi yakugwa n'amakerenda era aho wenajja sente ezaagula wano mu buzimbi nengamba taata nfunye sente nnyonyeza ekibanja alina bakulu banne ku kyalo kuno ne bafuna ekibanja kino kyalimu omukyala yalimukyala musiraamu nekisasula sente nalinawo nzifunye nesasula sente 22 zaali 23 nga zigula kyezo kibanja saalongo wano wagulawo esente 23 zebannamulira
Nenjaga kutaje zokumanya nga sente zali za manyi zo tuzo ulirezo. Na sasula silinja abili mu biri, sente abili mu biri. E sente 10 zanema nokutusa kusaya kakati. Zisasula. Ande sente bazi chusa dona azivunote zisasule 10. Nintandiko. Wasasula rumo ba musole sole. Nasasula rumo. Nasasula mani. Nenga mkwanzi nga zile kumi. Zile mie. Sizilina na yenga nina wabili mubili. Nenga mbatata kwanzi kumi sidilaba. Na yebi. Abili mubili nzilina. Tutugende. Tutugende wa mkwurumu ne. Sasula. Nibi. Nenga kumi ya lozi chanti. Paka nakati. Bacha kubanja bo bacha aliyo bagenda oro sarongeje wakola che bayita batia obugezi obulyaza amanya obwo bukuju kuju Ebintu nga bifanana ndowooza nalemererwa bulemererwa kubanga mu biseera ebyo yesebo abantu tebaali bakujjukujju batyo maino aino tetwalina bukujjukujju obukujjukujju bwa mulembe guno mulembe guno gwe gulimu obukujjukujju ogwa buli ngeri kubanga sagafula omuntu olema omuntu ajja kusasula wano sente n'akuwa sente ayagala kusasula sente wano kusaawa zino Sawa zizino tezili mumusambu na kitundu teli akuwa sente sawa zina omuntu ayagala kuwa sente esawa 10 mulwaki banka bazigadde amanyete sente ogenda kuzisa mu nsonda wali mu mufaliso ekirakomewo azinone bebo mulembe kuno mukiraba naye luli tebyali ne. Esente zino waziterekangawo okuzikunganya okuwera wezi. Nalina akasanduku. Wasulanga mu kasanduku. Twalina banka bino ebya banka bino bino. Tebyali bunnyo. Sente twazisanga mu post office. Naye ngaliwo wewe waliro gana mu post office bijja kutawanya bintawanya nosa nokola ka boxi nosa ka kituli sente osula muli ate awatali lupapula sente za twazisibanga ku lwali sebu tuyise olwali luno mu kituli muno ne tusibako ekiraba notereka yes kakati zi sente zitwali luno notereka ngomu okutuusa nkola y'ebbanga mu kuzimba banga mu buzimbi namulinamu ddala ebbanga ddene kuba ne mu kibuga eyo nagendanga ne tukola mujjukira bizimbe ki ebiri mu kibuga bye wakolako okujjako njijukira nnyo ekkomera lya ebizira mwabaalizimba nalizimba keki nalizimbako Mwazimba mumanyi muzimba komera mwazimba temumanyi ngatumanyi yeta dia likomera naye nga bagenda bakola ki bali gazia nali kolona lidi kolisi na kizimba ko wandu ne chuma cha yatyo ne chuma cha botere ye kusire ye ne chuma na kizimba ko naye bwenvayo mugundi gumu tubatu mbangenze ku kanisa kusaba awe mukono ne sanga obi obi bamuyitanga Moses Nkanji tunyumya okola kikonze ndi muzimbi ti tosobola kusoma birango kwe muzi birango byaki baki nti ku radio ti radio ki ti radio Uganda zejendi Tewasoka kutia mukunti ebirango bya bafudde. Andi, naa, saati akose ku bya bafudde. Naye natya lejiyo. Amanyi gayo. Ha, lejiyo. Kwaje uliranga ku lejiyo uli tulira no tata tate ko lejiyo Uganda. Yate yali mu nsi yokka bweti. Bwechiri. Namuka akose ibi nasoboka. Ndi ha, jangu. Akati
enja ti osobola okujja enja kwanse enja ku balaza ti kanze je ku lwokubiri ntidde ntidde naye toyatula naye satula ntidde nanga nti kale ku lwokubiri essaawa bbiri ngoli oli ku ledi atambula booti andagiridde ledi eri wansi wano ku bundiko je bagamba gye batunda abamu bagamba nti bagitunda National Theatre. Nangamba nti ku National Theatre awo luva ku National Theatre awo ekiddako ye Radio Uganda nagenda ntunuulira nankani bipande natuuka ku radio naye ntuuka sebonga nzenna empale zijugumira naye nga nfuba nnyo okubeera smart mu ngeri yange naye nga ekiri ku mutima okimanya tuuka mukanji atuuka esando zanga bina ekitundu wamusookawojangu otuule wano antuula naye nga ntudde emmeene yonna yonna enkubagana bukubaganye banampa omulimu ku leediamameme gankuba sikulimbe emme gakuba kutuusa esaalo etuuka omukulu atuuka manaja olwo yali ani ebiseera yali Mukasa Kagimu naye ekirungi yagenda okuvaayo nga nali mulabyeko yasomerako ku bishopu awo ate nga yali mwana wa mukulu wa ssomero eryo erya bishopu agenda okuvaayo nga amaaso gaali gamulabyeko nkangi ankwasa ddize kibuuka yali asistanti wa mwami Kagimu wa manaja ddize kibuuka anetika antwale ewa Kagimu yalina amaaso manene nnyo atunulira nkaliriza bwa tatemya antunuliza eriiso tatemya liiso ddene bulungi nnyo eddoboozi musajja mutono nnyo naye nga eddoboozi ddene nnyo nambuuza yambuuza amannya go olwo muli mu lulimi ki mu luganda okay nga yindi bwenti osobola okukola kino nze semasobola mwaka ki ogwo kati nimyo 1975 tugende mu maaso 75 ankwasa dizi dizi anzikiriza wansi muki mu situdiyo barekodinge olwo tukyalina gateepu wano barekodinge basooke balabo beddoboozi linaasobola bisoboka kumbe waliwo n'abalala be bagambye okudda balinga basatu bana omulimu gwali gwakuvuganya nze nali mbadde manyi nti nkanji yakutwalanefunirawo omulimu nga tugenda tuyingira situdiyo bannange basomye entambi dizaavaayo nentambi zaffe avaayo n'obujulizi atuuka ewa mukulu chiefu amugamba nti seme entambi ziizino nti kale genda bagambe banadda wano ku lwokuna amale okuziyitamu zigenda okuvaayo nga yukana nambi etya ngobetiseaki bwino yali mu musaayi jajja nga mugambye nti yali mubuulizi wa njiri yali musomi wa bitundu mu kanisa yaabwe kanisa yaffe yasoma ebitundu yabuulira kwegamaga bwino ate ne taata eri gye yali entebe naye nga mu kanisa muliraanye naye mubuuliza abuulirira eyo nakakati bwino nkyamwenyamezizamwoyo nempitawo bwentyo
ntandika okukola mu radio Uganda. Njagala tutunulire Ssaalongo, bw'okomawo olwokuna ne bakuwa amawulire ag'essanyu nti gwe muwanguzi gwasinze banno, wayisibwa otya? Nawulira essanyu ate olwo kwegamba nabuliramu bwe mmala okusoma wali nva mu studio eri wansi nkomawe wa Musa Moses Nkanji mugamba bwebiti agende kirungi kakati gyatugendeka wansi eno tumale okunywa ku caayi kunze kale akati olwo amaaso gamanyiira ki ekifo ntunuulira ekifo ate mpulira nti nyongedde okuguma olw'ensonga nti ono Nkanji mumanyi bulungi ate n'omuntu gwantutteko yali mulabyeko. Ono omukyala ono mbuuza ono mbuuza Musa omukyala waabo ono nasisitanda maneja nti wewe nusiitawo wewe fusiitawo kakati ntandika okugumamu nkomawo namba taata maama nze nva mu lediyo bangambye nzireyo ku lwokuna batukozesezza batututteeyo tukoze bino tukoze biri okoze bulungi kunze ndowooza ndowooza nzireyo ku lwokuna pampa amawulire oyiseewo okutandika nnaku bweziki tandika okukola sibuni bintu byalinga bingi kubanga twalinga nga bungambye nti twalina leediyo emu mu ggwanga nga ebintu bingi ate nga kwegamba tewali tewanabaawo mikutu mirala gya kusaasaanya mawulire nga kakati batulina amasimu kubanga essimu kakati walaba nti zo ekyo ekitongole kyazitta essimu zatta ekitongole ky'ebirango. Ssaalongo, omulimu gwasooka okufuna gwali gwa kusoma mawulire kusoma birango okusinga kufa kwabya nyimbe ababuze ebintu ebibuze okolanga ebintu ebyekika ekyo. Omulundi gwo ogwasookera ddala ku mpewo sebo omulundi ogwasooka ku mpewo njagala okutegeeza nti olwali okutuula kukazindaalo nga bwentudde kano bwenti nzenna nentuuyanirawo nekijamu esaati negisumulula amapeesa nesumulula amapeesa nga nzenna ntulukuka ntuuye era nkakasa bwekizaba kiki n'empale yatoba nga yonna ntuuyonjere ndeerenjere ntowooze ekigendo kiki ekigendo okuva mu kino eri abalampulira banagamba batya kiki ekigenda okuvaayo naye nagenda okuvaawo nga mmaze okumanyiira era saddayo kutya. Bw'oba ojjukira osobola okujjukirayo ebirango byewasookerako ddala byenosoma emyaka gyali mingi sijjukira naye nga byalimu okufa type mulimu kufa kubika mamiriku nyimbe omwana yabuze kino kyabuze naye kyenakola nti nafuba nnyo okubanga nafuba okussaamu era ndowooza kyekyalima abantu okukikola nasobola okussaamu engeri yakatemba naye ate nga katemba oyo wa bulumi so si wa masanyu kugamba ekintu nga bw'okikola olina engeri gyokisabika nekyongera okusanyusa oli akireese n'okulaba nti abalala baleeta ebirala kwegamba ekisigala nga kisanyusa abantu. Leediyo Uganda baali bakusasulanga ssente mmeka? Leediyo Uganda ndowooza zaali siringi zaali olukubanga olukubi zaali siringi nsebo tezaali ssente awo nga muyingidde siringi ziri siringi naye ndowooza zaali siringi oba zaali siringi kkumi omwezi naye sebo nga nyingi ssente ezo z'olaba ezo
Lwa kuwa isente kumi zili ya nama kusasa. Ni isente zali nini. Sente zali nini. Mwawo nchu kilo msala gugwa soke dara kule di Uganda wa kukula moja. Omusaala ogwazimba wano kubanga olwo nali maze okufuna abantu wano bwe nfuna abantu wano nezimbamu ennyumba nga ntono yali ennyumba ntono nnyo nga ya mpagi n'emmuli era nga nzeera nze nakeesambira wasamba akadongo lekajja bulungi nezimba ennyumba nga ngisaddemu ekisenge kimu nkisazeemu olukuubo olumu wakati wano bweki nga batwandigambye emigongo bwegifaanana kakati nga nzi mu mugongo omwo mwensalidde ekisenge bwe nti eno wazimba mwamba yebukomye naye kasitowa ne eruuyi eno kadiiro kakati nga yennyumba yange bwe nfuna omusaala ogwo ndaba nti ennyumba tekyakola ki tekyammala ntono nnyo ntandika okuzimba ennyumba ennene era nga yampagi yakadongo nengizimba kubanga ebiseera ebyo amatofaali gano getulaba kakati kanje ganabaawo ng'omuntu okuzimba olina kuba okuba na matofaali ga seminti era getwasooka okuzimbisa nga tuzimba amatofaali tuyingira amatofaali twatandikira amatofaali nga seminti ofuna omusenyu ne bagutabula ebika byombi ne bassaamu seminti n'akatiba n'akoona kale mukika kya 99 naye nga go gaali nga matono naye nga obuwanvu geegamu amanvu geegamu naye nga volume ntono ekijo teyenkana ya 99 akati nensooka nsimba eyo ngenze nkyusa mpola sivangawo wano okuva ebbanga lyemmaze wano sivaawo kyusa bukyusa nenkyusa eno nenga nti eno engimenye nteekewo eno nengizimba bwenti kakati ndowooza sikyakyusize Extra Digest mugoba nsonga tutebwamu ssente abasozo property consultants yuja bakugamba nti bagula ebyawaka office saloon ne restaurant ebikozeeko nga kotadde amataka n'amayumba banoonyeko ku kibanja kya Facebook Sozo Property Consultants UG era nga still tutebwamu ssente aba San Cargo Shipping Company abasangibwa ku Arua Park ekizimbe 14 Plaza GF07 era nga bano basaabaza emmaali okuva e China nga bano bakugamba nti ayagala okusuubula ye kampani yokajo ino okwekwata ya San Cargo Shipping Company bakugamba bekwate era banoonyeeko genda ku Arua Park wali head office zaabwe ekizimbe ekimanyiddwa nga 14 Plaza GF07 office number Saalongo no omulimu gw'okusoma ebirango guno ku Radio Uganda kiki kyogwenyumirizaamu era wasangamu buzibu ki obuzibu bwali nga bwakuvaayo kiro nabasangamu obuzibu obwo okuvaayo ekiro obudde amaze okugenda okusoma ovaayo obudde bugenze okutuusa mukama lyanyamba nenfuna entambula nafuna vespa nentambuza bulungi najigula ndowooza zaali siringi 12 twalina omwami omu baamuyita nga Katerega makanika wansi wa Arua Park oba kyebayita Kyaggwe Road nakati wewaali omwami oyo Katerega nga makanika waazo mulungi nyonyonyo yajinguza kinyendo za 12 kiki wenyumiriza mulimu ogwo gwokusoma gwenyumirizamu lwa nsonga gwantunda gwatunda nnyo ani yandintegedde yokaana wakako teriyanitegedde naye asobola okutegeerwa nemanyibwa era omulundi gumu nali ngenza ku mizannyo emyaka nga giyiseewo nali ngenza ku mizannyo kyotera
Malakaye. Chotera, ndawasa, chotera. Naye, na chewonya, natuka ngo kude buchari, kubanga, wana jina motoka yake, nevuka nevienda. Banagi basanga yo. Naye, yendo kutuka, nesu nganti ya terichi, amba nini. Naye, kumse, kani ngele kumu ote ili wana, ngele kumere, wana yo, kana asangi. Ria kubandu, tia, natia, kwanza bagaenda kuhusu, kuhununye chenye, chini, kwa simu maji na yangu yamani, era, mire Nigeria, China mnyo, naganti, ogenda, kwanza ndizi kuzanya mizani, niendo zetu, ya, tutawana, kutambula chilo, wote ni zinji sasude, kwanza kulesi, nende baka, nendia. Nimalo kuzanya mizanyo jafi, nifijimala, ninjia mwoteli na nebaka, ninchana aleta chai, nampani sindi sindi mtuwa kukumi. Evi sere, evyo. Sebutu, kukamba, nini mbiliza? Ati, ulaba, buliku ujita, ilabwa bawali, ngeza, ulaba, uyali. Kukamba. Kuchalo kunugula mbwali butia. Kukulide, kuzalwa, kusoma viwango kuredio Uganda, iredio yokeri Mugwanga. Sipo nga, nga chitiwa na chirina Mugamba. Kwa gama, kwa gamba kumanyika, bakate bafawali kuchalo. Nga bangambi, nti omurembo guli, nga buli mungu tuwa kusingo bukuru. Bukuru mukaddewo. Mukaddewo. Kale. Ba anteka mungu sanyo dienji yu hansonga nti na manyebua bakade bangabali kuchayo wa manya nage nene uli anti wendi kwe kama nage ndi mtu kusayo na vayo nga nyaka jikusemi ovote ya kule diyo Uganda ilalu achu wa vayo na vayo nge nyaka jikusemi nyaka jikusemi mabegeni ngaba ngambi penati sinagenda ku radio nasoka na nsomesako akati mva mukusoma ku kenda ku radio kakati bwe mvayo mu radio ko myaka ji bakambe jikoze iki jikituse jikituse ne mvayo kozwe ari mukozi wa government wabawo myaka ko ino ko Eki. Emiako wa inemeko. Nalina ndoza miaka, nalina kakaga. Kakaga, ndoza, kaka mweta. Nalina vayo. Nenko mao. Nembele wano. Sina chakula, sina chichichi. Kozentia. Tusena genda kuku Bishop School hao. Bishop Senior Secondary School. Nenko la munga kitara. Nengende nakawa. Mo Uganda College of Commerce, nesoma yuko ketaje, nengoma wengine kula kama mo bishopa wengine berau, brunji, tu sana na vayo, ati nengenda, ku radio, bwenvayo, nesigalenga, mkuute mirimu yuko zimba, kwenye, hinga sija kula nyanya, tu sana, ati. Nakienda ku CBS. Chabasa. Chabasa. Chabasa eno ugende mwaka ki? Fufenye ni fetu wajitandika. Fufenye. Tuline. Ni sematimba? Na mkulu sematimba. Mkulu sematimba. Ya ntumia. Ndoza. Yali amaze okulya ku byafaayo bya radio ki Uganda nampita ngenda neetandika nenkolayo era nga nayo osoma birango bire birango kwagambe ebirango byafo era bampita birango saalongojone birango birango ebyanyumanga nolowooza ekirango ky'omufugo kinyuma Nenga, chichu, ya mbiyanyu maka. Kuchaba seno wa kusisulanga sente mekuwezi.
ndoza zali sinja mitwalo zali sinja mitwalo wa abiri mwe abiri n'okusoba mwawo yo wawererezayo banga kikucyabasa okwe myaka ena nonyuka okunyuka kuwo kucyabasa kwava kuki nakowa nganjaga nakole ebirala n'ensonga na ndi muntu atera nnyo okwagala amawulire okusoma amawulire nasoma amawulire ate nga waliwo munnange omu gwe nalabako yali muntu mukulu nnyo mu regio Uganda amanyi ebiseera ebyo omuntu omukozi wa gavumenti afuna ssente bulungi nnyo ayingira mu nnyumba najjaawo ngaayingira awo najja nangaktoze ziri n'engoye ze zakola ki zayambala n'ayingira mu nnyumba eno ebikiiko mu ebiri wuma mu eziri buli kantu mwekali entimbe mu eziri abantu ne basiruwalira awo agenda okuzuukuka ng'obudde buyise namusangako ku luguudo awo nga ku Radio One mu Kampala Radio One ng'ali ku bipapula wansi awo yeebase yes ali wansi awo ku bipapula yeebase enkiko n'ekkuba mpita awo bafubuka tutambula mu kibuga tweyagala nnyo ebiva ku bino ebyakakati amagumba nga gakaddiye teyagala okukamala ali wansa kupapala sekandi olwayita gwe mulaba wansa tenisooka nembuuza mpise ampisaani sekandi nse okuyita ali wansa okutunula nti nga kakati bwenvaawo nempulira nti nteekwa okunoonya ekyokukola ekirala ngobudde bukyali nenvaayo nakolayo emyaka ena nenvaayo nenakoza akakati nkomye okukola abaana bakola batandise okukola abasinga ngenze nfuba okubasomesa okubasomesa bafulumye ati nkomye era nenkoma nenyuka nengako nsi ekiseera kijja kutuuka wano waffe naye nkoze ebigadde byawo bali awo ettaka lino lyendiko lyalina nnyiniryo naye nga takkiriza kutunda ttaka okugyako ekibanja oba okitegeera akati twagezaako netufuba tugule ettaka ne banneyiba abo naye byagaana fan enafu mukama n'amuyita bagenda okufa ng'ebyapa bino byonna byonna ebyapa bye byonna baakuuma lubugo lubaale mubbe bwafa fane teyalina mwana akati afa ebyapa bino bakola ki tugenda okubanga abagira tuti nga olyajja nakyapa gundi wano wange sebo yiitaano mbadde wano emyaka asatu sebo mbadde wano mmazewo emyaka mingi nze okuva mu buvuka bwange ndi wano oyo maama w'abaana akati tukunukiriza emyaka ataano ebale akati nekiraba nti bagenda okutugamba sebo batusalirako busalizi ekibanja ekibadde kiwezaako ekazi nga mmeka naga nti oba tweyagala bomanyi kwata ebyo byotambule naye nze bwobanga osiimye ekyapa kino kyaa nkuwaako nga bwenjagala ate naga sebo kale naye nkoze garden yaawo taddemu ekifo nga kirungi nnyo nekigenda
n'impuriranga ndwa de era nalwala kuke mazima nalwala kubanga obulamu bwange nali mbutekekedde ekyo kunze retirement kunze ekyo kijja kunkolera kikulabirire mu bukadde bwo ndozo tekyaweza na mwaka bambi byonna byonna amaanyi gange gonna era ndowooza nafuna pressure n'okutuusa kakati nga pressure ntawaanya naye yavaawo musaye nafuna okwata ssente oluvannyuma nagenda nkula mukyalo eyo oyita ekisoga n'ogenda munda eyo ng'oyise mubamuzibe n'ogenda mukyalo eyo nenkula akataka era ebiseera ebisinga gye mbadde mbeerayo ndaba nti nteekateekayo nayo nga nje mbeerayo naye olw'obukosefu bw'omubiri n'obugonvu nabiki nebigenda nga njijamu ki entaalwa lwekyo naye nga bwentyo bwantambudde naye nga sisanze buzibu mu nsi mu okubeera awo nti ndabye nnyo good enough abaana bange bafuba abaana bange bafuba all of them bafuba nnyo era buli kiseera bafuba taata oli otya kakati mpeereza enkumi esatu nti weebale mwana wange nojjayo esatu eryo n'olyako taata oli otya kakati nkuweereza yo ettaano weebale mwana wange ettaano kugamba nimba nga wendi sina bizibu. Tuline Ssaalongo John Sekandi nga yali musomi wa birango Kayingo ku Radio Uganda ne Kyabbasa. Ssaalongo owereza ku Radio bbiri zokka? Lino kyenkana bbiri kubangaku mulundi oyo Ssematimba yampitako ku supa naye saamalawo bbanga ddene nga omwoyo gutandise okubikoowa twawukana nendekayo basitiwati mutebiiba gwenafuna owe Masaka eyafa mulindwa mulonde omugenzi ensensuwa nabo nabalekayo naye ate oluvannyuma ngenda okuwulira nti baavaayo era mwami Sensuwa ye manager wa Stefe omwami Sensuwa Charles Bwanika Sensuwa ye manager wa Stefe yali Radio Uganda ebali ate wundi Mutebi jalira ye ku Stefe aweereza bya mizannyo era bye yaliko ku supa njagala tutunuulire kyekyakwogerwangako nga balimba mu kusomera ebirango kakati ekyo okoze bulungi nalina speed etali yakunanangira nze sisoma bwino oyo wa awo nagamba ano okusoma abantu abasinga obungi basoma bwino ng'asoma kigambo ku kigambo ng'alembeggerera asoma kigambo ku kigambo kigambo kugamba asoma ekigambo kino n'amala okukisoma n'ayagala alabe kino kiwandikiddwa kiti asoma ekyo bw'atyo naye omuntu omusomi w'ebintu ng'ebyo owa bwino kubanga kyagamba nti kusoma birango byokka oyinza okubanga oli mu kkanisa ogenze kusoma kitundu naye osoma ekitundu nga osoma awo Peetero n'agamba soma kino ekigambo kigenda okuggwayo ng'ekigambo wakirabidda kino okutta ebigambo nga bibiri ogamba sipiidi yange eyalema abantu kankitwale kubanga sijja kwewaana bwewaanyi naye nkakasa nti yalema abantu bonna okukwata era tekijja kubaayo ogwo omulembe ogwange gwo gwali gwange ngwenyumiririzaamu kwegamba sipiidi yange olwokubanga nasomanga ebintu ebyo ate nga ebiseera ebyo twalinanga
ebirango nga biki bingi bingi olwokubanga bangambye nti amasimu gali teganatandika kulona field eyo kakati abantu bagamba nti ebintu ebimu mbeera nabyo muki mumutwe naye okujjako saagala kuvuma naye okujjako obunafu obunafu bw'omuntu njagala olowooze ebirango tebiva mu kitundu kimu byalinga byansi yonna Uganda ebiva eno ebiva ebugwanjuba ebiva mu bukiika bwonna byonna byonna nga bijja naye okulowooza nti omuntu ayinza okukwata ekintu oba ng'otuma omuntu ku dduuka n'omugamba nti genda oleeta ekintu kyonna kino kino leeta haafu kino leeta kwota kino leeta kiro n'oleeta ebintu nga byawukana naye n'osanga nti omutumye ebintu bya mirundi ena ne bimulema okudda ng'abisobezza nakyeka kakati ebirango abitwalira mu mutwe ebirango abibba kubanga era ani yatembeeya enjiri ya Ssaalongabba ebirango n'okubiwandiika ku mikono si ku mikono kwokka ne mu ngalo amawulire ga Ssaalongabba ebirango n'abiwandiika mu mikono ku mikono ne mu ngalo gakusanga omulundi ogwasookera ddala nawuliranga batyanga okugamba ng'abantu abamu batya okukyogera mu lwatu akyogerera eno mu kateni bakyogerera mu kateni naye okufuna ng'emikwano era luli n'akyogera muga nti kakati nze nvuddeyo gwe mu ngalo muno olaba mwaka ku mukono kuno gw'olaga era waliwo bajjanga nga obasanga ova mu studio obasanga awo batudde awo bangi sebo nze ndeese bino ndeese bino ndeese bino ebinze njagala kumpandiikira bino njagala kumpandiikira n'obiwandiika n'obiwaayo oba n'omugamba nti awo kakati nga bwe biwadde bitwale wali ewa kasha oba bireeta n'obitwala n'obiwa kasha kasha n'akwalisa kino kimuwa n'agenda mu ngeri ng'eyo naye olw'okuba nti tulina obunafu bw'obwongo omuntu bulirwa okukola ekintu nekisukkirira ku kyabalala nga batandika okuleeta kino batandika okuleeta kino naye nze nganzi nafaayo kuba kyenakola kyenakola nakikola era teri ajja kukituukako toyinaoko kirango kyewayisaawo kitayise mu ofiisi okujjako ekyayitamu kyali kimu kya mwana wange ekyo wakinyigamu ate kyakinyiga mubi kubanga naliko mu studio nsoma ebirango ku makya munnange n'aleeta akapapula akapapula n'akaleeta n'akasa ku konso wano mu maaso wano nga kaliko nti omwana wo gundi afudde yes afiira Namirembe awo ng'oli wakati mu sho yes kati akireesa akalanga akawandiise akatate ku konso wano nsoma amaaso ganoonyala kino nkiraba ekirango ekyo wakisoma otya kubanga biri bigamba nti ab'enju ya gundi babikagundinakiteekawo butereevu tabaye nti mbadde nkyasoma bino naye omwana wange afudde omwana wange gundi afu mudwaliro wa Namirembe nempita mwami omu twali tukola naye nga bamwita Kagera naye Kagera mwami Kagera yanguwako mwami Kagera yanguwako omwana afudde ate bwe nsoma bino amaziga gwe gajja galubindi bwe nzijjaku bwe nsangula amaziga bwe nsoma ate bwe nnyokera ekyange bwe mpita Kagera ndiusi olaba obuzibu obwo naye nga ekyekirango nakisoma nga sisobola busobozi kugamba nti ate
kubanga akingambye nti nindengede nkisasulire ano nakisoma butegeevu nabanga akonja abaye nti baamala ne bakikubanja aa nebaabanja nebaabanja Extra Digest Mugoba Nsonga Ibrahim Mukasa gemanya gange tuli ne Salongo John Sekandi nga yali musomi wa birango ku Radio Uganda Chabasa nga kotadde ne Super Farmer era nga tusazeewo tumukyalire ko lunaku olwaleero leo tutunulire obulamu bwe nga kotadde ne byayisemu okutuuka w'atuuse Tuteba musente abasozo property consultants UG abasangibwa ekireka okamuliro limita 15 zokka nga bano bagula ebyawaka office salon restaurant era nga bakugamba nti bekwate osobola okubanga oganyulwa mu bintu bye bikalu biwatereke wakeyo kubanga wali watereka zaabu wetaaga nnyo abasozo property consultants UG still era tuteba musente abasan cargo shipping company abasangibwa ku Arua Park era nga bano bakugamba nti babakana n'eddimu erisaabaza emmaali y'abasuubuzi okuva e China okutuuka e Mombasa mu nnaku 18 zokka Sun Cargo Shipping Company gyekwate for the good osobola okubanga wenyumiriza mu mulimu gw'okusuubula okuva e China because yemu ku nsi kati ezijjudde ebyokusuubula ebingi Salongo nga tuwunzika abantu bakola emirimu waliwo kye bagamba nti omulimu guno guntambuza emitala w'amayanja watambulako emitala w'amayanja ku lw'omulimu gw'okusoma ebirango oba watambula bibyo nga si mulimu ogwo ndowooza kakigatte ng'era ekyo kubanga bwe nabeera ku CBS kale tekyali saagenda lw'ekyo lwakiebirango naye ndowooza nakyo kyali part and parcel kubanga nga olw'erinnya eryo lw'obusito bw'ekintu ekyo kyampaliza okugendako e Bulaaya Bungereza nga tugenda kuzannya ate mizannyo naye kwegamba bwe ntuuka eri olw'okuba nti kyali kitandisa okusaasaana n'aba bannayuganda abawuliranga era n'abaamanya okusoma kw'ebirango byange bamanyanga nti kibiina gundi kendo kyakijjukira kibiina ekitwalimu kyalimu Abbe Mukiibi Katolo Bwama John Segawa Black Pearls Black Pearls Makuge Afri Talent. Ndowooza oba Afri Talent. Gundi ono mukyala Maria Mundagire nga tukiki n'abalala. Naye tugenda e Bulaaya tugenda ku Bungereza okuzannya ne tumalayo sabiiti zaali bbiri. Bagamba ye trip gye natambulako ne mpulira nga neeyagadde. Yenyonyi yasooka. Inyakuyiseza. Sasanga buzibu nasooka era walumama nakali agenda munyonyi ojja kusesema bagamba nti musesema konze naye saafuna mu kantu era nakanula amaaso mpulire meme bwe nsiikuuka nga nyonyi sakibulirako era kwegamba gwe mulundi gwe nasooka gwe nagendayo ate sirowooza nti njakensi oba nkaddiye nkaddiye ne purusha bwange tajja kunzikiriza gende waliwo omu ku baana bo bawala bo batabani bakulinidde mu bigere mu mulimu ogwo yandibaddewo naye nga bwe ŋŋambye nti essimu zoonoonye ekitongole ekyo kubanga kyafiikira ddala ekyo gguka emazima kubanga tokyayinza kusanga w'osanga birango biwera ku rediyo tekyali okujjako owulira ebirango bitaano ebikale oli naabiddamu okubanga onazeemu emirundi ebiri n'omulala akizeemu emirundi ebiri byebyokka kakati baaliwo naye kyaka tekikyayamba naye nga baali bankwatidde Alright, tetugenda kubanga tusukawo olunaku olwaleero Salongo obubaka bw'obusembayo eri bannayuganda abatulaba akadde kano bannayuganda bannange mbebaziza ate
mwebale kunjagala Salongo John Sakandi e Nabuti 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 Mukono akaro kange nafubo katunda Nabuti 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 era lya abuza obera wa Nabuti ewa Salongo John kugamba nebaza katonda amina nebaza katonda kubanga Yesu ambereddewo nnyo kubanga asobola okubanga kyafaanana bwe nti siri mulema ndi mukadde naye siri mulema kubanga kati mpeze emyaka 8 mu mukaaga ntambula ogwe 8 mu omusanvu kwe kuno kwe ndimu birthday we June 24 lwe nkutula June 24 lwe nakutula ekinaana mu mukaaga ndi kutambuza 8 naye nkyali mbuuko bambi olaba nkaddiye nnyo nkulaba otemya bukofu owaaye Salongo akatalekeka abakulembeze bano abazze bafuga Uganda mwalimu ko munywanyi wo gwasisinkana kubafuga Uganda Amini obote binayisa na Yusufu lule okujja kono mpochi yampa omudaali ono ndiyono yanyambaza omudaali sa na 12 19 nampa omudaali ebyo olwebyo Na weleze gwanga. Ayagala nnyo era I feel proud. That is very good. Kuba yokama. Aha. Oli. Abantu bakyamu. Mbwe nakuzina abantu bamukubwa. Nda andi kakati. Ekikubye huwama. Sawino Tatwani na kama ko kuba naika kati asina bana abakuba obwama era tebagendera mu kino kyemidaali bayite eno manju kubanga kakati bamukuba akama musajja akatonda kubanga befuula abanoonya obululu stuck a fly. I know. No, but no, you do. When I got bunur, wow. I was single wound. Curry, Otako Bera, no rabbit, and the two will be the womb. Too bad they were me, Akabinji. Nango is all about Baddo, Bobote Baba Dew. Bamini Baba Dew, Bani, Bani, Bani. Nayanga, Tumalagama, Gagama, Gagaman, Tinjakwa Giron, Kubanga, Adam of Yins. Oteekwa okunoonya omuntu ateekwa okuba ne qualities z'ogenda nazo ebisaanizo by'olaba nti gundi ono alimu ekisaanizo kekanyize Museveni mugamba ki Museveni muwagadde emyaka gyonna gy'amazeewo muwagadde abadde ne qualities abadde n'ebisaanizo bye ate si buli muntu nti aba mubi oluusi ekituleetera obuzibu bannaffe be tukola nabo emirimu kakati gw'oyinza okuba ngaoli ku mulimu naye nga munnaakuli wansi eno afuba okusalirira enteega zino alabe nti ovaawo asekeeterera oveewo naabo Museveni waffe waali naye alina abo ba kakati nga minisita okwata otya najjola otema omuntu ngamba nakyolo nyokera ku muntu otegeeza muntu yes okwata tyo najjolo ti muntu gwe yes omukulembeze kitegeeza nti toyonoone teweyonoonye wabula oyonoonye oli eyakuwala ki eyakuwa obwami oyonoonye naye nga mu butuufu abasajja babaddewo nze akaama ke sirina kyakaama ke nakupa Museveni tumunoonyereza obululu emyaka mingi gibaddewo kakati oba bikaddiye nkaddiye nze sikakakubanga kakati sikyanoonya kalulu noonya kaki Salongo akatalekeka kirango ki ebirango byonna bibeera byannaku kimanyikiddwa kirango ki kyewasomera abantu
Simanyi kubanga buli muntu ali entegeera ye oba n'enjagala ye naye nze ku lwange ekyankwatako ennyo kyali kya mwana wange. Ebirala byonna bibaddemu, bibaddemu abafu babaddemu bangi naye ekyankwatako ennyo kya mwana. Naye nga byonna bibiba nga biruba okulaba nti munna afiiriddwa. Nauri na ku kubanga tufa mu nfe ya njawulo abalala motoka abalala bitemu abalala biki n'ebiringa ebyo naye mulimu kyowuliranga byonna biyuma naye nze nalumwa nnyo bantu ekyomwana wange ekyomwana wange iyo mwana oyo yafa yafiire enamirembe awo akatale ke kasaalo omuntu bw'asaba nti ab'omugigi guno abatakuwulirako nga basaba okuwulira ku ddoboozi ng'okwolobya oyinza okubakolobezaamukko ebyo eryo eddoboozi lyange ndyerekeranga ekyobugagga kyange kati okugamba nti nzirawo lwaki maama ezo sente zange ziryo sente kwagamba nkitwalanga sente zange naye nga kirabo kyange zaabu ekyo tekyagala kumala gazanyisa mba nkivoola Katonda eyampa ekirabo ekyo Yesu Kristo ansonyiwe siyinza kukikola kubanga yakimpanga kirabo kyange tweyanze nnyo Salongo tweyanzege obudde bwo wawulirako nti eriyo owulirako nti eriyo abakugegenya Salongo naye era taata kubanga buli muntu buliwo abakola ebintu ebagenda nga bakajjako olaba oli akola kampuni John oli n'agamba John n'agenda nga yayagala okwefaananyiriza naye era tekifaanana Salongo wategeezanga ki bwe wagambanga nti abika n'ennaku ennyingi nnyo ey'ekitalo nali okwegamba nasanga ekintu ekyo nga wekiri nze ne nkijjawo bujja egoba kijjawo yes kubanga teriiyo mu mazima amatuufu teriiyo abikisa ssanyu nti mbika n'essanyu omwana wange yafudde era buli lwobika omwana okufa oba lwobika omuntu okufa obikisa nnaku naye okugamba nti mbika n'ennaku okufa omukundi eri abika ng'omuntu tofudde buli lwobika omuntu aba afudde ntubika gundi kitegeeza gundi Samusoni afudde naye bwoga nti mbika n'ennaku okufa kwa Samusoni oba oli mu repetition ebigambo weddingana byaki ebyokweddingana nze kyenaleeta egamba nti abika gundi aziikwa gundi sigamba nti gundi abika gundi nti abika Samusoni yafudde kasobika kitegeeza bwobisa akozeeki afudde kyalajala biki ekiriwo abika gundi aziikwa sawa bweziti mukifo bwekiti era kyekyaleeta olwokuba nti kakati ebintu ebyo nze nabikolanga nti mbisoma okiwandiika kyonna bwoti naye nze manya nti kasa manya okusoma wali manya nti wakuziika wano kiwedde wakuuma otya obulamu bwettutumu n'otakyama n'otafunamu buzibu because olwaleero tulina abatutumufu mu luzungu bayita celebrities ayitimuka omwaka gumu oguddako n'omusanga nga aweddewo ekyekyo abantu ekisooka wali mututumufu
wakumoto etutumu. Etutumu eri. Etutumu eri na dikuuma wansonga nti nakulira mu mpisa sirimu eddiini. Nakulira mu ddiini. Ate nga ekitundu kye ndiko nzaaliddwa kuno kwe gamba nga abantu bonna bonna bakola ki bakumanya. Kakati abantu okumanya ate n'olabika nti ogezaako okwesiiga ettaka okwesiiga ettaka okwesiiga ebikyomye kugaba nakyo kibi naye olw'okuba nti nakusirana nkulidde mu ddiini nfubye okukuuma ekintu ekyo. Ibrahim Mukasa gemanya gange sigina kubanga nsukawo wano kulwa extra digest mugoba nsonga njala kwebaza Daniel Idris nga kwotadde ne Tone Senabulia betutambudde nabo mwebale nnyo mwebale ddala then nebaze abasozo property consultants UG abasangibwa ekirekawo Kamuli Road mwebale kututeekamu sente mwebale nnyo mwebale ddala era nga bano bakugamba nti bagula ebikozeeko ebyawaka office saloon oba restaurant bekwate abasozo property consultants UG era nga ne ku Facebook bakozesa Sozo Property Consultants UG. Njala kutumira CEO wa Sozo Property Consultants UG omwami Kaye Sozo. Kutumideko nyo. Then njala kwebaza Sun Cargo Shipping Company abasangibwa ku Arua Park ekizimbe 14 Plaza GF07 office number. Njala kwebaza namwe kuteeka mu sente era nga bano basitambuza emali y'abasuubuzi okuva e China paka Mombasa munaku 18 era ne bakuyamba ne ku clearing and forwarding. Bano bekwate aba Sun Cargo Shipping Company njala kutumira ku mwami Malcolm CEO Sun Cargo la Japan yourself ntumire omwami Ibrahim country director wa Sun Cargo Shipping Company eranga atulira dala ku Arua Park nkutumideko nyo njala kwebaza abantu goberera mwe bali nyume bali dala muongere kubanga mtu goberera nokutuwagira Ibrahim Kasage manya gange tatugenda kubanga tusuka wano salongo bali nyo buddebo. Amina tata. Sabu muka makukumi. Amina sabu. Nawe banae banaga. Abatulaba. Mbaga liza. Emirembe. Nadala. Okwe kumenyo enyo. Okwe lekeleza. Mukadulu kano. Obulamu bubwo. Oyagala okulwanirira munno okugamba nti kubanga oli kugundi oli kugundi. Naye bwana aba ayiseewo na mukama amuwadde obuwangaazi. Naayitawo n'obuwanguzi n'agenda mu paalamenti njagala okutegeeza nga nkulayirira awo ogenda okukoma n'olwekyo kuuma obulamubadakuba enkyakaali kambajjukizi nze si kya kujjukiza njagala mujjukire abantu babeka abaafa ku beesigye abantu babeka abaafa ku sebaggala mu bwa mmeeya kuuma obulamu bwo abantu bakyakwagala ate naffe ffenna tukyakwagala kuba twagala balamu mwekuume obulamu mubukuume mwerekereze komagwokoma oliwo munaffe atugamba nti mwebeereremu nga mukuuma obulamu bwammwe mukama abakuume tweyanze nnyo tweyanze ge assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mubeere bulungi mweraba.